kati abantu bakyali etaga okubanga baliisaawo ensonga zaabwe ziwulire oba zikolebweko engudo zaabwe zikolebweko oba tisi bazirowoozeeko ssente zaabwe zibadde zibbibwa zikomezebwewo ab'ebyokwerinda badde bakola abakola efujjo abatagoberera mateeka wakati nga bakwasa amateeka nabo tubogererako tetweti tetwekkiriranya yera lwaki sitandika n'ensonga zino kubanga nazo za muna Uganda ekitongole kya Umeme muli mukola mubiita Comboa operations naye abantu mubabba ekiddamu abakozi ba Umeme bemusindika mu firudi abakola operations za Comboa jo babadde namasuba kikajjo wa mugenda muyingira ebikomera by'abantu ne mubayola ne mubakuba muti ya gas ni naba kyara bemmanyi ngamba manyi mwaba kubye muti ya gas bali na nabana munju sibe ban boba pangisa ne mugama nti babba amasanyalaze ata amasanyalaze ge babba gali ku meters bazita meters mwazite ka waguru ku kikondo kati simanyo omuntu nsobola ku proving anti kitufu kyakwatibwa moba te kyakwatibwa sinze nyine nju Omo mchara gwe nayogedde naye yabadde mupangisa mupya nakamba kakati nze nakajja wano mubasura ku kimotoka operation inzo kuba fair mukola bikwekweto byamwe mubasura ku kimotoka ne mutandiko bajja ko sento mchara mba mjeke mitwara asatu temwamu wadde receipt temwako zechi ezimu ku operation ze mwaso kokola abantu mwabateeka wali kugundi ena bayita enansana wanonga ku baita huko gundi ya Buganda kusaza aongo walika police ngo pastor Bugeme no ingira waruka police awo nimubatekao baita obakusaza oba wali office za Buganda Land Board nemutanduko kubajja ko cent kworo safa yo kubanga sente zino nina message ku mwazi sindikanga ne namanya gajjanga gundi chikopi je nafuna naliwo naliwo kworo lunaku rumwa ba parade ngawo basa suranga wakati we ate sente zino teziba zezimu mubasaba wakati we mitwala atano paka ate bangambye jemukoma okubatambuza temuli tewali be mutusa mukote kisera kituka oinemeka gendo oinemeka gendo oinemeka genda one yasoko okusasura kuliko you have received mitwaro 15 payment reference neberawo for nankulabye kombo wa collection is 2019 na kusomwezi nga 3 agosto awo mwaka gwa 12 collection is 2019 30th august mwaka gwa 12 mwabiri mugumu esawa zali mwenda nedachika asatu mumukaga ne mumujake mtwaro 15 nenda bakali zigenze simanyi kombo wa nesibitegera kati owajjo owedda basasulanga tebaina receipt tebainachi tebaina kantunti ekyo kubiri atowe mumalo okumanya nti babadde anyway tugezo omuntu abadde obawa yazigira temubijja yate mubirekayo mukwata bukwasi muntu so eyakulidde bikwekweto bya Comboa muteka kaba sirikale ne mubalisa bulungi nyo na masuba kikajjo bangambe mwakola kibaita direct mateka oba direct contractors bali supervised with Umeme baba kungu mu Umeme nayo gede no mukubayingira nakamba kwa Uganda ojita mere buzizo mchara kakati tebaku wadea deneka nti tebampa dea deni tege te oba yazi wadde muyaye oba yazi yadde mkozi wa Umeme ne baba mkute baba de ba Umeme abwe direct contractors norecho bana Uganda bakwati bwake ensonga bwe chikutuka kongola abakunyigiriza ekyo kubiringa goka kasatobanga kumasanyaraze komyo kujoga tatubagana kola bikwekweto mu nkwate bulungi nyete muko saka kisaka no kubba sima ina sente je ziraga simanyi oba nonye kumwogezi wa Umeme pitaka uju mubulire ebigenda maso
mubuli lebigenda maso simen Comboa bichi simanyo operation bichi ate sente zibasa suza teziri uniform mbobo sasule mtu ala asatu awade ye kumi awade ya asatu awade ya atano guba kubieti ya gasi guba yode nebakula bichi peda mwakula ngebikuwe koto muina abama uli de mujayo waya wansi bichi netumanyo chitufu abantu baba devaba katoba bapangisa benju bajja wa gundi ezirinya waguru eriku waguru eri kubikondo ne bachusa za masanyana zingatya nokgatya katinzo nkute ni mupangisa ongama ngabwe nalinye ekikondo ne nchusa masanyana ze kunyumba jesima ina dilwe mvao kubanga lilo mpangisa wa ne nchane mvao ngatompa dena bujulizi kubaka tosobola okumpa iranti amasanyaza gobaga kwatamu nze musajja tusimanyi sina ngato zirinyayo yene wompenga tuninnyayo tosoba kunga matika katika no kabera wanu bikisibitegera siri inginia onsijeke mitwara asatu ana so bechikwata ko mu umeme gundi za mwe kumba wa za mwe Kombo ye bulungi otherwise sababu na Uganda abakwatibwa kensonga ababa kube mu mbuga za mateka bo muntu bwaba bya masanyereze ndoze walo procedures ndo gamanti kakati eno fine bichi nesi kwata ntudeta ananze mpute kwange ngumaze katugwe mu Uganda gwe bakwatane bakujyake mutwaro jya 5 nga na okakasa toba masanyaraze gukusinga guguba bakutwale mu mbuga za mateka bakuwo bujulizi ku mucyaranga manze sasura buli mweza masanyaraze wanu mukagundi kange kana kali mu nju atebo balinye ku kikondo baba Uganda yafe ndabeka no nye esim ya mwagizi wa umeme ndabeka wibuzo mwagizi wa kuruwa na Uganda hello hello good morning sir. How are you? I'm doing well. Yeah. Can we speak in Luganda? Go ahead. Kati waluwa abakyala abazze wano nga be mulugunya. Kubikwe kweto byabangambi babita Comboa. Yes, sir. Ebikwe kweto bino byabadde olunaku lwa jjo na masuba kikajjo n'ebitundu ebirala. Nga abantu babajjako sente nga tezina receipt tezina ki. Sabo kike kigenda maso mu Uganda tegere ki. Ekisookera ddala amasanyalaze ga bulabe nnyo era tugamba abantu nti bw'oba nga toli mukozi wa kitongole ekikwatagana n'ebyamasanyalaze tolina kulinnya ku muti oba tolina kukola connection yo noba kweyungako gwe ng'omuntu yes nga tolina bumanyirizi yes kino kubanga tufiiriddwa abantu olwabo abakozesa olukujjukujju ne beyunga ku mukutu gw'amasanyalaze nga tebalina kubeerako oba ne bagoyingwako mu bukyamu esaba mukama wange so tulina kampeyini gye twaddamu okutambuza twagiddamu mu mwezi gwali gwakusatu omwaka guno era nga tugiyita Comboa kampeyini eno tugikozesa okusomesa abantu n'okubagamba nti bw'oba oyagala amasanyalaze amakubo gamanyiddwa ku Bwino okuyita okusomesa abantu oba okukwata abantu oba byombi mu bigatta because ekiriwo mukama wange abakozi ba umeme bebaita ba direct contractors bajja ne trailer kigundi y'abasirikale bajja bakwata abantu oba oli mupangisa oba wazeewo jjo bo kasita balinnya waggulu yes sebo bomu assessment kubanga bo be bamasanyalaze ne bagamba nti amasanyalaze gano oba oli awo gabbibwa Oboli yao mpangisa nyizo kubanze simanyi kubanga sisobola kulinya waguru simanyi kigenda maso ne banzi jake mitwalo oba asatu oba ana
Chini kubera chitia. Sebo. Na wauli za basta kisha FM. Kampeni yenu jira ita Comboa. Comboa chigambo cha Kiswahili. Chigamba, chigamba kwedisa. Kwedisa. In English you would call it redeeming the network. The network ya masanzu kulika abantu banji. Esebo. Abamunga beyunga ku mujamu. Kati ne wabeerayo abantu abatuufu nga basasula bulungi sente zaabwe. Yes. Beyunga ku masanyalaze era nga bagasasulira. Yes. Kati gwe bw'ojja n'oteekako waya nga Jordan yasasula. Nze Peter nga tasasula ate neneeyungako. Yes. Jordan tafuna amasanyalaze gateekeddwa kufuna. Okay. Umono omubi asaddeko waya. Yes. Nfuna bulungi sitebo. Yes. So netuleta campaign yeno nga erimu ebintu bibiri. Somesa abantu n'okubalaga. Amakuba matuku mwaini okuito na amasanyalaze. Number two, n'okujjako avo abazikukozesa amasanyalaze mu bukyamu. So kati bwe tujja tutambula ne timu eyaba engineer baffe. Yes. Ate era n'abakwasisa b'amateeka. Yes. Kubanga ffe tetulina mandate ekwata omuntu yenna. Yes. So bwe tukusanga ngu obba amasanyalaze buvunanyizibwa bwa police kubanga balina utility court. So wetukwatira mu nsobi okolebwako n'otwalibwa oba ne bagga nasasula fine gw'olina okusasula. Okay. Omuntu bw'ajja nakugamba nti nze mpa ssente ngenda kuyamba ngenda ku ekyo si kituufu. Ssente zonna z'olina okusasula zirina kuyita ku mikutu genda mu bank n'osasule oba nosasule ku mobile money. Kumobile money. Weberayo omuntu ngagamba nti bazze bamuggyako ssente ekyo naziwaayo ekyaba kikoze mu bukyamu. Tetukkiriza muntu yenna kukwata ku nsi yonna. Okay. Naye ensonga lwaki ne mu offices zaffe kati twajjawo kye bayita cash office zikyaliwo. Ssente zigenda bugenzi mu bank. Naye nga ekikulu kiri nti amasanyalaze gaffe abantu bangi ate era ne gavumenti efiiriddwa ssente oba abantu okozesa olukujjukujju. Tebaba amasanyalaze n'abamu ne beeyunga ku network mu bukyamu. Ekitegeeza singa oli yaba kimanyi nti taba amasanyalaze nga mwe mugamba agabba akkirizibwa okubatwala mu kkooti. Ebintu bino tebimala gaggwa bugwi. Bwe tujja tulina ba engineers abatazze yekka. So twetegereza network yonna nga bw'eri ne tujja ku nnyumba yo ne tulaba emita bw'eri era ne tulinnya ne ku muti waggulu ne tulaba mita ew'eri. Bw'obanga mita kubanga eriyo n'abantu bangi abasinga kati bakola kye tuyita bypass ntyabuuka mita nga tebala. Yes. So bino byonna tutambula ne kaje tutambula ne computers ne ttiimu yonna baba balaba. So tekisoboka kujja n'ogaana nti nze siri nyangayo ku muti naye ate bangambye nti nziba amasanyalaze. Nga abadde muntu omu ewali batogera nti oba ayinza okubanga akuwayiriza. Naye nga kino tekisoboka so tujja ne twekebejja oba tolina buzibu mita nga nnungi nga tuvaawo. Kati nze kati kidde ku bapangisa jjo be baakutte. Omukyala omu yangambye yabadde mupya. Omukyala erinnya Jordan. Wanje? Omukyala erinnya lya Jordan ani? Nze Samuel Sebo Sekade. Samwiri. Akati Samwiri. Bwe tujja mu kifo. Mu kikomera. Ne tutanga nga kafugani nti olina mudduuka. Oba olinawo edduuka naye nga sigwe ntanyini kizimbe. Edduuka eryo nga limu amasanyalaze. Nga gwakozesa gwatambuza edduuka eryo. Amasanyalaze gwagakasulira gwagakozesa. So etteeka litukkiriza okudiringa n'oyo omuntu akozesa amasanyalaze. So kati bwe tukusanga nga oli tenant era nga gwakozesa amasanyalaze ago era gwe gwe twogera naawe kubanga gwe tusanze ku consuminga service eyo. Okay. Yes, sebo mukwano. Kati bw'abanga sigwe wakikola era ajja tutuusa ku oyo omuntu eyakolaki? Eyakikola. Eyakikola. N'olwekyo tukubiriza abantu baffe bonna bannayuganda bonna nti okufuna amasanyalaze kati si kizibu. Era emitendera gyonna gyakimuka. Tukutwalira ennaku ssatu oba omaze okuteekamu okusaba kwo. Yes. Si kirungi okweyunga ku masanyalaze mu bukyamu. Oyinza otwala obulamu bwo gayinza otwala obulamu bwo oba abantu abalala. Yes. Ate nga kiyinza n'okutuusa mu kukomera. So tukubiriza abantu okukozesa amakuba obanga olina teweebuuza nina ennamba ez'essimu nga sizakusatulira. Okay. Osobola okutufuna ku nooti 8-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 
chinana mutano, bibiri chinana mutano. Mm. Oba noti runana.
bisatu shinana mutano. Okay. Ate irata ungeru kubiriza abantu jitamu kwa jota abantu mwana kiamu wanga akateta kena kuzino kazivo kufuna yes ulea jagu jagu limbe mti njaku yungako njaku kore labu jitimu ogendo kwa itakereza nga nevi yono nese mnyumba nyumba wibate kutembu lido ate nga kati kena kuzino kangu nyo kutola kuita wisi kumukutu kwa internet website okay no sabah matanya laze oga nogenda mstavi spenta ne wetu kila kwa kenjini no kuna matanya laze mbutu kalisi kwa hantu betu wa manyeta wibaita wa kamyo pale sobuzibuhunji nyo era nkubiriza wana mkanda wa nawa kuhuliza kutatete sesem kukiriza service center za pe wala ike kumukutu wa mbwemba wate paja kuyambi kwa kasi tuyanza yege clarification ya yononji dara kari samiri webali kari mnange ampliriza unawusino kubango tumbu de webali nyo webali de dara oyo mwogezi wa umeme yali wali ku KCCA Peter Kawuji uleza mna Uganda uli ditosa sura sente ili muntu gota manyi tosa sura sente zitali uko lisiti baba bakubie echo kuili babelene proof kubanga uli tasora kugamba bugami ntoba masanyalaze nga goma ntoba masanyalaze Sajja baga gawali demo Comboa. Ayayayayayaya. Comboa.